bassebo ne bannyabo kansubire nti mumpulira waakiri mpulire agamba amiina ntegeere nti mumpulira. Amiina. Kaakano bassebo ne bannyabo njagala kugamba gye muli nti nno happy Sabbath. Simanyi oba ndi mutuufu naye ne waffe tuli mu happy Sabbath yatandika jjo. Ndowooza neeyo happy Sabbath etuuse. Njagala kwebaza Katonda olw'olunaku lw'abayisizzaamu lwonna n'okubatuusa kaakano nga muli balamu. Ne neebaza Katonda olw'okusaba kwe twabali nakwo luli okw'okusiiba, era njagala kusaba Katonda agende mu maaso ng'ayanukula okusaba kwaffe mu ngeri ezitali zimu. Bassebo ne bannyabo, olwaleero saagala kulwawo nga situnaba kumenya mugaati naye mbalamusizza mwenna. Nze essimu yange endaga wano tuliko abantu abasukka 30 oba tuli 2, ndowooza tuli 2. N'olwekyo good then njagala kukwanirizaako mu Mukama waffe Yesu Kristo. Ekyokuyiga kyaffe ekyolwaleero kigenda kuva mu Lubereberye essuula eya 21. Tujja kusoma ennyiriri ezo nnyingi naye olunyiriri lwaffe olusinga okuba oluganzi olw'olwaleero lujja kubeera olunyiriri olwa 20. Essula 21 olunya olwa 20 lwe luganzi mu kyokuyiga ky'olwaleero. Ky'oba otwala nti olunyiriri oluganzi olw'olwaleero luli olunyiriri olwa 20. Actually lwa 19 mu ssuula ya 21. Kale katusabe. Katonda omukulu w'ekitiibwa otuwe ekisa kyo kaakano okuyiga ekigambo kino era otuyigirize nga bulijjo bw'ozza otuyigiriza. Era bw'wabaawo omuntu yenna mu bulamu buno obw'olwaleero ng'amaaso ge gazibye, Ayi Mukama ogazibule okulaba omukisa ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Yes. Ekiseera kyatuuka ne wabaawo obutakkaanya mu abasomi ba Bayibuli nammwe bwe mumanyi wakati wa Saala ye mukyala wa Ibulayimu oba Abraham. Ne wabaawo obutakkaanya wakati we ne Agali ye muwala omuto eyali abeera mu maka ga Ibulayimu, naye oluvannyuma ne bafuna omwana oyo gwe bayita Isimayiri. Ekiseera kyatuuka obutakkaanya ne busukka ku kyali kisoboka nti nga tebukyayinza kugumiikirizika nga tulina kwawukana ne Agali. Bwe tunaabeera ffenna, Saala agamba Ibulayimu. Bwe buba obufumbo bwaffe buneeyongera, Saala agamba Ibulayimu. Bwe kibanga nze mukyala avunaanyizibwa wano, Saala ayogana Ibulayimu. Bwe mbanga mbonyeebonye naawe ebbanga eddene ng'era okyayagala emirembe n'okubeera nange, ky'oba okola kiri eki: goba omukyala ono ave wano, ye Agali n'omwana we. Actually oluyombo olwo bw'osoma Bayibuli n'ogyetegereza nnyo, kiringa nti ne Katonda yakonfaminga oluyombo olwo n'awa solution eyagamba nti kituufu, goba omwana ono, rather maama n'omwana we, era ne bagobebwa. Bayibuli ewa ekifaananyi si kinene nnyo naye ewaawo ekifaananyi nti nno Agali yeekuŋŋaanya ng'omuntu yenna omugobe, ng'omuntu yenna atamanyi gy'alaga, ng'omuntu yenna essuubi bwe liweddemu, ng'omuntu yenna agamba kaŋŋende. Naye Bayibuli eraga nti no n'akwata enzinzimiya
oba n'akwata botto. Ennaku zino ab'omulembe batambula n'amacupa gaabwe nga mubataddemu otuzzi, era ke kabonero akalaga nti omuntu oyo wa mulembe. Atambula n'eccupa y'amazzi n'agenda ng'anywako. Bayibuli eraga nti ono naye n'akwata eccupa ye n'agiteekamu amazzi g'anaanywako, kubanga olugendo lwe yali agenda okutambula lwali lugendo luwanvu nnyo, olugendo lw'eddungu. Kati Bayibuli lweyogera eddungu, bassebo ne bannyabo, eyinza okutegeeza eddungu, eddungu omutali muti, omutali nkuba, omusana ogwakapereketye, musana oguwedde emirimu, nga n'ebigere bw'oba otambula mu musenyu byokebwa ng'ebiri mu muliro. Eryo eddungu lyalina okutambulamu. Naye ate era eddungu oluusi, eddungu litegeeza akabonero ak'obutaliiwo, nothingness, nga tewali kiriwo, tewali, buli kiseera tewali. Olugendo lutambula na bwe lutyo, olugendo lwa tewali kiriwo, olugendo lwatali ssuubi, olugendo olujjudde omusana, olugendo olujjudde okunyigirizibwa, olugendo olutali mboozi, olugendo olujjudde okubwemulugunya. Lwe lugendo Agali lwe yalina okutambula n'omwana we Isimayiri. Sitole eyo bw'ogisoma obulungi, bwe yali atambula mu lugendo yagendanga anywa ku mazzi nga bw'awa n'omwana we emabega gwe yali aweese, ng'amuwaako ng'anywako. Bayibuli ewa sitole esinga okubeera ey'ennyamiza gye njagala tusseeko essiro olwaleero, nti nno baba batuuse mu kkubo, bali wakati mu lugendo, amazzi ne gaggwaawo. Amazzi ne gaggwaawo. Kati amazzi bwe gaggwaawo tekitegeeza nti omusana gulekeraawo okwaka. Amazzi bwe gaggwaawo tekitegeeza nti enkuba etonnya. Nedda, reeti y'omusana kwe gwali gwakira, diguri yayongera bweyongezi. Omusana kwe gwali gwakira n'okwokya kwonna kyasigala kye kimu. Bayibuli egamba Saala n'atambula neyeeyongerayo. Kakati njagala tusome ffenna olunyiriri luno olw'amakumi 20, naye nga tetunakusoma lunyiriri lwa 20, katuddeko emabega tunoneko awo. Amazzi olunyiriri olw'15. Galubindi zange olunyiriri olw'15 mu kisula ya 21 ega nti amazzi ag'omu ddiba ne gaggwaamu. Wulira statement, amazzi ag'omu ddiba ne gaggwaamu. Olunyiriri lugamba nti n'azazika oyo Agali omwana wansi w'ekisaka ekimu, n'agenda walako ebbanga nga akasaale we kagwa, n'atunula wansi ng'amutunuulira, kubanga yayogera nti saagala kulaba omwana wange ng'afa. N'atuula wansi n'atunuulira, n'alawulira, n'akaaba eddoboozi ddene. Agali n'atuula wansi n'atunula n'akaaba eddoboozi eddene. Kino kye yakola kye kimu ku bintu ebibaawo mu bulamu obwa bulijjo, nti nno Agali atunuulira omwana we agenda mufaako, kubanga ebyokunywa biweddewo. Bayibuli wano essira erissa ku omwana Isimayiri nti amazzi gaweddewo agenda kufa. Naye kambabuulire, olumba olutta omwana lwe lumba olutta omukulu. Naye wano essira Katonda, omuwandiisi wa Bayibuli alissa ku mwana. Naye era omusana, enkalamata, ennyonta yali esobola n'okutta Agali. Actually yo Bayibuli egamba nti nno Agali n'akwata omwana we
n'amuteeka walako ng'awagwa akasaale, then ategeeza nti nga bw'okwata bw'oti akasaale n'okamasula, nga bw'okwata ejjinja amaanyi go we gakoma bwe wati we waali. Actually wano alinga yali yeebuzaabuza naye ng'omutima gukyamuluma, bwe yamuteeka eri n'asigala ng'amulengera ng'agenda kufa, kubanga yagamba siyinza kulaba mwana wange ng'afa. Baŋŋamba nti abakyala ng'omwana we agenda kufa akiwulira. Baŋŋamba simanyi butuufu bwakyo naye wabaawo connection y'omwana gwe wazaala gwe wayonsa bw'abanga ali mu bulumi. Oluusi batugamba nti bw'obanga omwana wamulese awaka bw'azuukuka amabeere galina engeri gy'owuliramu nga gazze, bw'akaaba mbu naawe okiwulira. Naye omulala yagenda wala nnyo n'atugamba nti omwana gwe wazaala mu kyenda kyo, ndowooza ekyo kye kituufu, bamuzaala mu kyenda, gwe wazaalira ddala ow'omu lubuto lwo, bw'aba agenda kufa mbu ebisa bye walumwa, ŋŋamba mbu ebisa bye walumwa byennyini bikomerawo ddala n'owulira peyini eyo. Ono muwandiisi agamba nti nno Agali yateeka omwana we walako naye ng'ate asigala alonkalooka okumutunuulira. Tayinza kuwaayo bulamu bwe bwonna n'agamba nti muwaddeyo mutadde, wabula yamuteeka awalengererwa n'agamba naye siyinza kumulaba ng'afa, naye ate nga actually mu magezi matuufu ate nga yali amulengera, tayagala kulaba ng'afa naye ate omutima gumuluma n'amuteeka walako awo waali. Bassebo ne bannyabo, lwaki njogera ekintu kino? Mu bulamu bwaffe tulina ebintu ebiridya, ebintu bye twagala, bye tuinvestizemu obulamu bwaffe bwonna, ebintu bye tuwulira nga tubifiirako, ebintu bye tuwulira nga bwe bitabaawo tufa. Ye Agali n'omwana we. Naye ekiseera kituuka n'owulira ng'ogamba sirina kyakukola, n'olengera ng'ebintu ebyo biggwaawo mu bulamu bwo, n'owulira ng'okaaba, n'owulira ng'okuba omulanga, n'owulira nga n'omulanga tegumala ne weevuunika ne wansi. Eriyo abantu ababeera mu bulamu buno ng'amaziga go gaafuuka bulamu bwabwe, bagakaaba ekiro nga beebase, bagakaaba emisana nga batambula, bagakaabira mu saavisi mu kusinza, kubanga batunuulira mu bulamu bwabwe nga balinga Agali, nga waliwo ekintu eky'omugaso, nga waliwo ekintu eky'omuwendo mu bulamu bwabwe nga kigenderera mpola mpola nga kiggwerera, naye nga bw'atunuulira talina kyakukola, talina kyazzaako, bikomye. Bassebo ne bannyabo, waliwo ebintu, kiyinza okubeera amaka go nga wagaagala nnyo, ng'ogaagala nnyo, naye wetwogerera mu kwaniriza Ssabbiiti olwaleero nga bw'otunula, otunula gagenda, olaba tolina kyakukola. Oyinza okuba ng'olina enkolagana n'omuntu omu nga yali nfanfe, ng'otreasuringa enkolagana eyo, naye olwaleero we bituuse olaba enkolagana eyo eggwaawo mpola mpola mpola. Oyinza okuba nga amazima matuufu ng'olinga Agali naawe, ng'olaba Isimayiri wo agenda afa, aggwaawo, naawe n'owanika emikono mu bbanga n'ogamba Mukama sikyalina kyakukola, Isimayiri wange agenda, naye n'agumiikiriza ntya nga ndaba afa, n'owanika emikono mu bbanga n'oleekaana nnyo eri Katonda. Kale oluusi eyinza n'okubeera bizinesi yo. You have been, obadde otereka ssente zo, oinvestinga mu kintu, naye olwaleero amawulire gagamba tekyasobola kugenda mu maaso, eyo bizinesi ejja kusoboka, era ogitunuulira mu bulumi obw'ekitabu ne ssente zonna ze wassaamu ng'egenda. Oyinza okuba ng'olina pulaani
pulaani gy'otaddemu obudde bwo bwonna nga wakuba n'essimu e Kampala e Uganda ne batunda n'akataka ako ku lwa pulaani eyo nga watunda buli kintu kyonna olw'okufuna ekyo kye wali oyaayaanira. Naye amazima amatuufu gali nti okusinziira ku mawulire agaliwo tekikyasoboka, kigaanidde ddala era okitunuulira ddala ng'obulamu bwo bwonna bwonna bw'otadde mu kintu ekyo bwafiira bwereere. The power of disappointment olw'ebyo ebigenda mu maaso mu bulamu bwaffe. Njogera bino nga simanyi muntu afaanana ani gwe njogera naye, naye njogera n'abantu bawugama nga waliwo ebintu by'owulira nga tekikyasoboka naye ng'osaaliddwa nnyo kubanga obadde okyagala nnyo, osaaliddwa nnyo kubanga okitaddemu obudde bwo, osaaliddwa nnyo ssente zo zonna zonna, amagezi go gonna gonna wali okirowoozezaako nti osobola n'okuva ku ssomero n'ebintu biwasoma emyaka 3-4 naye ng'olwaliro olaba tebikugasa, obudde bwange bwonna bwafiira bwereere. Bassebo ne bannyabo, ndi wano okubategeeza nti amawulire ago gonna g'owulira mu maloboozi ng'ekintu kiwassaamu obudde kiagali kyo, ekyo ky'oyagala, ndi wano okutegeeza nti bw'abaawo omuntu akaaba olw'ekyo ky'ayagala ng'alaba kiggwerera, Katonda awulira eddoboozi eryo ge mawulire amalungi gendeese akawungezi k'olwaleero. Amiina. Amiina nnyo. Katonda awulira eddoboozi ly'abakyala n'abaami abakaabira ba Agali baabwe. In this context, Agali kye kintu ky'owuliranga wakiyaayaanira myaka gya gy'obuvubuka, wakiyaayaanira mu bulamu bwo bwonna, okitaddemu byonna byekyetaagisa, okoze kyonna naye ng'olaba okitadde emitala wali, olaba kiggwawo, kikenena, kikonziba, kifa kiggwawo, n'amawulire agatuuka mu mmeeza yo gagamba tekikyasoboka, tojja kifunamu, kigaanyi, tekikola. Kaakati okutte ku mutwe, amaziga gakulukuta, okaaba, ogamba nkoze ntya, nina amawulire amalungi eri ggwe nnyabo naawe ssebo. Katonda awulira amaloboozi g'abantu abakaabira ba Agali baabwe mu bulamu bwe baba nga baggwawo, nga bagenda, nga bafa. Amiina. Oyagala okikkiriza lwe lunyiriri luno. Olunyiriri olw'e17 lugamba Katonda n'awulira eddoboozi ly'omulenzi era malayika wa Katonda n'ayita ng'ayima mu ggulu n'agamba nti obadde ki Agali, totya kubanga Katonda awulidde eddoboozi ly'omulenzi wo. Bayibuli ezimu zigamba n'eddoboozi lyo aliwulidde. Amaloboozi ge tukaaba ng'ebintu bye twagala bitufaako bigenda biggwawo, Katonda awulira ng'ayima mu ggulu. Bassebo ne bannyabo, bamemba bawugama, abakuŋŋaanya olw'okwaniza Sabbiiti, Katonda owaffe gwe tusinza si miti si mayinja, tetwemwesiba mu biwatu. Katonda owaffe abeera mu ggulu, oyo Katonda abeera mu ggulu buli tusaba awulira. Amen. N'olwekyo olunyiriri luno olwaffe oluganzi lwe nabagambye kyeruvule lugamba nti nno Katonda n'azibula. Nedda tuddeko wali ku lw'ekumi saawa zino okulaba kwange kuli supwa. Situka ositule omulenzi omukwate ku mikono gyo
kubanga ndimufuula eggwanga eddene. Situka. Olunyiri lwaffe luno lugamba nti Katonda n'azibula amaaso ga Agali n'alaba oluzzi n'agenda n'ajjuza eddiba amazzi n'anywesa omulenzi. Katonda n'aba wamu n'omulenzi n'akula n'atuulanga mu ddungu n'afuuka omulasi w'obusaale. Wano waliwo ekyama ekyetooloddewo. Njagala bassebo ne bannyabo ng'omubuulizi w'olwaleero okusaba kwange kuli nti buli muntu ali mu kusamuniya olwaleero Katonda azibule amaaso ge alabe solution ey'ekizibu ekyo ekimukaabya ekimweraliikiriza kyamaze n'okusala endalinga nti kigende. Katonda azibule amaaso go. Amina. Amina. Amen. Amaaso go gazibye kyenkanawa. My prayer ate yeri sincere. Katonda wakati mu kuwanika emikono mu bbanga ne mu kukaaba amaziga ne mu kwemulugunya n'ebirala, Katonda awulira. Katonda waffe alina amatu. Aleluya. Naye awamu n'ekyo Katonda azibula abantu amaaso agabeera gazibiddwa. Normally bwe mba nsoma olunyiri luno mbuuza ekibuuzo. Agali yali talaba. Ekyokuddamu kiri nti yali alaba. Ekibuuzo ekyokubiri, oluzzi luno Katonda lwamugamba okulaba awo wennyini bw'ayimiridde lwajja lwa kyamagero oba lwaliwo ng'otalulaba kubanga amaaso gaali mazibe. Ekyokuddamu nkirekera ggwe ali mu kusinza ku olwaleero. Ebizibu ebikwetoolodde solution yaabyo teri wala naawe. Wabula saba Katonda akuzibula amaaso olabe solution y'ebizibu ebyo. Ennaku gye tukaaba gye tuyitamu amaziga ge tulina abali baatugamba ng'edda bajjajja baffe mbwe ennaku etuyonka butaaba. Ennaku eyo etuleetera okuziba amaaso, okwemulugunya n'okupaaba, okusoberwa n'okupapanga tukwata wano na wali kituleetera okuziba amaaso ne twerabira nti nno Katonda yatuteeka mu nsi waali tannaba kwerabira. Akyali wamu naffe, akyakola wamu naffe, akyayogera wamu naffe, ne solution ziri awo wennyini. Nsaba mu kawungezi k'olwaleero gy'oli. Nsaba mu kawungezi kano ok'olwaleero Katonda akwate eddagala. Linaabeera ddagala ki? Naye eddagala lino lya mwoyo. Akwate ku maaso go otunule otegerere ddala nti ekintu ekikabya amaziga ekyo ekintu ky'oyagala, akantu kokoyagala ak'omugaso k'otaddemu obulamu bwo bwonna, bw'oba olaba nga kasaanawo, yimusa eddoboozi eri Katonda. Katonda azibule amaaso go, ogenda kulaba amazzi, n'amazzi ago bw'onoonywa ojja kubeera mulamu. Amen. Ojja kubeera mulamu. Ojja kubeera mulamu. N'olwekyo bassebo ne bannyabo, juzi twali mu kusaba kyega tweyongereko naawe nga tugamba nti teri kizibu kinene mu maaso ga Katonda kyatasobola kuleetera solution. Oba mutegedde eddungu. Eddungu tewali. Eddungu omusana gwaka. Essaawa yonna tufa. Essaawa yonna yakufa tugenda. N'okwata ka bizinesi ko n'okateeka wali. N'okwata education yonna gy'otaddemu obudde n'ogiteeka wali. N'okwata empapula zo zonna z'obadde ogoba ebbanga lyonna obadde mu US n'oziteeka wali n'olaba nga byonna bibadde byakubonaabonera bwerere kubanga bigaanye. N'okwata abaana b'obadde olabirira ebbanga lyonna b'ozadde mu bulamu bwo bw'olina. Unfortunately tokyalina na mukisa gwa kuzaalayo baana balala. Abantu abalala bagamba nga boononeseka nzaala abalala. Ku luno tokyalina na mukisa gwa kuzaala baana balala. Bano bennyini be wazaala b'olabira ddala nga boononeka nga baggwawo nga bafaafaagana. N'otuna bw'otoga nti nfudde mu nsi mbeeredde mu bwereere sizadde mu mwana. Nfudde ebbanga lyonna mbadde mu Amerika ndibeeredde mu bwereere, ebizinesi zange zonna, investments zange zonna zigenze. Nfudde ebbanga lyonna mbeereddewo bwereere. N'otunula nga obulamu bwo bwonna by'obutaddemu bigenda tokyalina.
n'otunula wali n'ogamba kati ekisigadde kantunule ndabe ng'obulamu nsigazaawo bwakufa. Bayibuli nawe yayogerera olunaku olumu n'egamba nti nno mpa akamere ndye nfe. Omukyalo oli onnamwandu Eriya bwe yagendaga nti buno obuku bwensigazaawo tebulina mulimu mulala gwe bugenda kukola, kano akasigaddewo kano ŋŋenda kukalya nze ne famire yange tumale tufe. No hope. Essuubi liweddewo. Kyeŋŋamba waliwo obulamu nga osigazaawo gamba nti ate kati nze emyaka gino bigaanyi nze kambeere wano mu US nfune benefits buno na buno na buno naye era ku nkomerero nfe ebintu bigaanyi. Nedda, waliwo Katonda awulira, Katonda ali waggulu eyo atunula ng'abantu bakaaba amaziga, atunula ng'abantu baweddemu essuubi. Katonda n'alyoka agamba nedda, situka ggwe ddamu amaanyi. Kwata omulenzi ono, labayo amaziga agaawo, bassebo ne bannyabo, labayo omukisa guli awo, bassebo ne bannyabo, labayo obuwanguzi buli awo w'oli, bassebo ne bannyabo. Katonda akuzibula amaaso. Lekera tosuulawo kintu ekyo. Don't throw in a towel. Tosuulawo n'odduka n'ogamba bigaanyi. Katonda agenda kuzzaamu amaanyi amakaago ng'omukyala we ali eri nga naawe oli eri. Katonda agenda kuzzaamu amaanyi n'obulamu bugenda kuddamu mu bizinensi eyo, mu investment eyo, wadde bakubyebye nnyo togwamu maanyi, tosuulawo ttawulo odduke. Tokaaba kusukka, kaabira Katonda wo, Katonda agenda kukusitula akulabise, akuwa amaaso agalaba olabe. Tosuulawo ttawulo ku mwana oyo, tosuulawo ttawulo ku bufumbo obwo, tosuulawo ttawulo ku kintu ky'obadde opasuwinga obulamu bwo bwonna. Genda mu maaso ng'okigoba ng'okaabira Katonda. Katonda agenda kukuwa amaaso olabe era olabe. Okusaba kwange enkyene yalira akawungezi k'olwaliro kuli nti buli muntu yenna abadde mu samuni eno, Katonda amuzibula amaaso atunule nti waliwo omukisa ogw'okuzzaamu obulamu ekyo ky'abadde asudde ng'amanyi nti no kiwedde kifudde. Nga Agali bwe yasitula amaaso, Katonda amulaga. Ba Agali, ba Ismail bangi nnyo mulamu bwaffe, abaana baffe abaganzi, ebintu byaffe ebiganzi, obulamu bwaffe obuganzi. Waliwo ne values wali owulira nti nze omusajja omuganda, nze omukazi omuganda, nze omukazi omukristaayo, nkola ntya kino, sisobola. Wakola dde ebirala tojja kubikola, naye kati ogenda okulaba nga values zonna zigenze. Ebyo wali ogamba tojja bikola kati obikozeekoze byonna, kati nkyagasa ki? Ye kati nkyagasa ki? Abantu banzija mudde obwesige, ebyo byonna weebiri. Naye Katonda tagenda kukkiriza kufiirwa kintu kyo ky'oyagala, ekintu ky'oinvestinzeemu obulamu bwo bwonna, tagenda kukikkiriza kukufiira. Katonda agenda kuzibula amaaso, Katonda agenda kuleeta otuzzi mu ddungu, Katonda agenda kuleeta otuzzi mu mbeera etasuubirwa. Ŋŋamba Katonda aleete obulamu mu bulamu bwo, Katonda aleete essuubi mu bulamu bwo, oddemu mangu endasi, osituke waddewo n'obulamu. Katonda ayina ebintu byayogera osomaawo. Katonda n'ebintu byayogera, yagamba Isimayiri genda, ogenda kufuka w'amaanyi. Bassebo ne bannyabo, olwaliwo Isimayiri tumulaba, bw'oba oyagala okubimanya, tunuulira Buwarabu, tunuulira embeera ezo, weebali ba Isimayiri eyo. Katonda agenda kuzzaamu endasi bizinensi yo, Katonda agenda kuzzaamu endasi amakaago, Katonda agenda kuzzaamu endasi obufumbo bwo, Katonda agenda kuzzaamu endasi akantu ako koolabye nga kafa kaggwawo kojjemu essuubi. Yimusa eddoboozi lyo, kaabirira Katonda. Katonda agenda kukulaga kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.